Mbalamusizza abooluganda mwenna era nsanyuse ate okuddamu okwogerako gye muli. Ku mulundi guli twayogera ku ngeri ensi eno gye tulimu, engeri gyefugibwamu. Twategeeza nti ensi efugibwa mu ngeri obwakabaka obufuga ensi eno kuli mu ngeri ya triangle. Biseera biri twayogera ba mu kuyigiriza kwaffe okwaggwa twayogera ebintu bino njagala bibajukize. Kati bw'ataabiraba mujja kuddako emabega ku ssomo lyaffe tetwayogera emabegako eri ojja kubiraba era ojja kutegeera kiki twayogera. Kakati tutuuse okumanya Bayibuli kyeyogera ku bintu bino kubanga Bayibuli muli ebyama byonna ebibikulibwa omuntu n'ategeera biki ebiri mu nsi eno gye tulimu. Nja kwetaaga okole subscribe wandiise ku mukutu gwaffe guno, era nja kwetaaga otuwe like tube nga tukola omulimu guno nga naye bw'otuyamba. Bw'onobeera nga oli mwana wa Katonda ojja kusanyukira ebintu bino ate ojja kubanga otegeeza n'abantu abalala basobole nabo okusubscribing oba okwewandiisa ku mukutu guno tusobole okukwataganyiza awamu okuyigiriza abantu ba Katonda kiki baagala. Mingi tugenda ku zino gyogera ku bintu by'ensi, ate ebintu ebyo by'ensi tebayinza kufuna ekyokuddamu ky'ebizibu bye tulina. Baagala nnyo okuwulira bannabyabufuzi bayogedde bati, aba opposition bayogedde bati, mu Amerika evuddeyo kino, abavumbuzi bayogedde bati, abalagula. Buli ggwanga ate lirina engeri yaalyo. Naye ebintu ebyo nze ndowooza newankubadde nabyo birungi, naye ate tulina okumanya ensibuko y'ebizibu byonna bye tulina, naye oluvannyuma tufuna ate ekyokuddamu ekituufu eky'ebizibu byaffe ng'abantu. Ku nsi tulina ebizibu bingi naye mu ggulu eriyo Katonda. Ate Katonda ono newankubadde ebbanga ddene yayita n'abawogera ebibye nga bwe twayogera omulundi guli ogwayita. Newankubadde bintu babiyigiza kifuulannenge oluusi olw'okwagala okufuna ekigulira amagala eddiba oba kwagala okwekola erinnya mu nsi. Naye nga yo Bayibuli omwoyo yagiwandiisa waali okukulembera abantu ba Katonda okumanya amazima agali mu Bayibuli. Bayibuli eno ejjuddemu amagezi ag'ekitalo. Kati bino bye tulaba mu nsi mu Bayibuli mwebiri, naye ebiseera ebisinga tetubisoma, tetufuna mukisa kufuna abantu abatuyigiriza ebintu bino. Kati tugenda okulaba ekitabo oba obunabbi bwa Danyeri omulanzi. Mu kitabo muno tusangamu ebyamagezi bingi. Kakati katusooke tulabe ki ekyatuuka ku mukulu Nebukadduneeza yali kabaka w'e Babuloni. Eyo nno Danyeri gye yawandiikira, gye yafunira obunabbi buno. Ekitundu ekyokubiri banga tuyinza kugenda nnyo wala eky'obunabbi buno tujja kusoma mu kitabo kya Danyeri essuula ey'okubiri kw'okulunyi olusooka okutuuka mpozi eyo nga Lw'ekkumi. Ekigambo kigamba nti ne mu mwaka ogwokubiri mu mirembe gya Ssekabaka Nebukadduneeza n'aloota ebirooto, omwoyo gwe ne gweraliikirira, otulo ne tumubula. Awo kabaka n'alagira bayite
abasawo n'abafumu n'emmandwa n'abakaludaaya okubuulira kabaka ebirooto bye. Ne bayingira gy'ali ne bayimira mu maaso ge. Kabaka n'abagamba nti, ndoose ekirooto, omwoyo gwange ne gweraliikirira okutegeera ekirooto. Abakaludaaya ne balyoka bagamba kabaka mu lulimi olusuuli nti, ayi kabaka, obenga omulamu emirembe gyonna, obuulire abaddu bo ekirooto, naffe tunaalaga amakulu gaakyo. Kabaka n'addamu n'agamba Abakaludaaya nti, ekigambo kinvuddeko, bwe mutantegeeze ekirooto n'amakulu gaakyo, munaatemebwatemebwa n'ennyumba zammwe zirifuuka emmungo. Naye bwe munaalaga ekirooto n'amakulu gaakyo, munaaweebwa nze ebirabo n'empeera era n'ekitiibwa kingi. Kale mundage ekirooto n'amakulu gaakyo. Ne baddamu omulundi ogwokubiri ne boogera nti, ayi kabaka, buulira abaddu bo. Kabaka abuulire abaddu be ekirooto, naffe tunaalaga amakulu. Kabaka n'addamu n'ayogera nti, ntegeredde ddala nga mwagala okufuna ebbanga, kubanga mulabye ng'ekigambo kinvuddeko. Naye mutategeeze ekirooto, waliwo etteeka limu gye muli, kubanga muteeseteese okulimba n'ebigambo ebivundu okwogera mu maaso gange okutuusa ebiro birigwanyisibwa. Kale mumbuulire ekirooto nange ndyoke ntegeere nga muyinza okundaga amakulu gaakyo. Abakaludaaya ne baddiramu maaso ga kabaka ne boogera nti, tewali muntu mu nsi n'omu ayinza okulaga ekigambo kya kabaka, kubanga tewali kabaka newankubadde omukungu newankubadde ow'essaza eryabuuziza ekigambo ekifaananako bwe kityo, omusawo yenna newankubadde omufumu yenna newankubadde omukaludaaya yenna. Abooluganda, nsanyuse nnyo olw'ekigambo kino. Ebigambo bino bye bigambo ebyaleeta Danyeri okwatiikirira Mukama n'amukozesa, kubanga yali omu ku abo bagezigezi abaatwalibwa mu bunyage e Babulooni, n'abanga asobola okwogera era n'okutegeeza amakulu ag'ebigambo ebyo. Kale bwe yamala okubitegeeza kabaka, kabaka n'asanyuka nnyo. Gamba amakulu agali mu bunabbi buno ga kitalo. Abantu abafumu n'abasawo n'abasamize n'emmandwa bwe byalemwa, Mukama n'akola ekyamagero, Danyeri n'aloota n'ategeera amakulu n'ekyama ekyali mu ebyo kabaka bye yali ayagala. Kati wetunuulira olunyiriri olw'42 katutandikire awo tutegeere ekyo ekyaddako. Olunyiriri olwa 42 lwogera ku kifaananyi, ku nkomerero y'ekifaananyi kiri Nebukadduneeza kye yaloota. Kakati Danyeri n'alyoka akimudiramu. Kyali kya zaabu omutwe, ekifuba kyali kya ffeeza, kakati olubuto lwali lwa kikomo n'ebisambi, amagulu gaali ga kyuma. Kakati ebigere n'obugere byali bya bbumba, erundi olumu ate nga mulimu n'ebyuma. Kakati ebintu bino ne byennyamiza, kabaka n'atabitegeera. Kati bwe tudda mu byafaayo ebyaliwo mu nsi eno, omutwe gwali gulaga kabaka yennyini Nebukadduneeza ogwa zaabu. Ekifuba kyo kyali kiraga, n'emikono kyali kiraga obwakabaka bw'Abapasha n'obw'Abamedi. Kakati olubuto n'ebisambi byo byali biraga obwakabaka bw'Abayonaani. Kakati amagulu n'ebigere
ebyebbumba n'obugero obutono nabwo nga babuma mutabikidwamu ebyuma byo byali biraga obwakabaka bwa Rumi. Kakati emyaka gyonna nga bwe giyise Bayibuli tulaga nti kati tuli mu kiseera ky'obwakabaka bwa Rumi obwatandika eyo nga mu mwaka gw'168 nga Yesu yazaalibwa. Kakati obwakabaka buno tujja kulaba nti Sitaani yabuteekako era tebuyinza kuvaako, teri muntu ayinza kujjawo obwakabaka bwa Rumi. Mu kyasa eky'ekkumi kugamba omwaka 961 Paapa Leo II yabutongoza ne bufuuka obwakabaka mu Lungereza tetuyita the Holy Roman Empire, obwakabaka obutukuvu. Naye mabegako mu mwaka gw'325 kabaka Constantino Omurumi yali abufuula atwe obwakabaka obukristaayo, naye nga mutuufu tebaali bakristo, bazira badira enkola ey'ekisamize ey'edda ey'Abarumi n'Abayonaani ne bagifuula neeyigizibwa ku kanisa omu ekereziya. Kakati ebintu ne byonooneka okuva olumu okutuusa leero. Naye ekyo tujja kukyogerako gye bujja, katusooke katulabe obunnabbi buno gye bututwala n'ensi gy'eraga. Kakati Olugero lwa 42 waliwo amagamba ebigambo ebigamba nti era ng'obugere bwali ekitundu kya kyuma n'ekitundu kya bbumba, era n'obwakabaka bwe buliba bwe butyo, ekitundu ky'amaanyi n'ekitundu kimenyefu oba kinafu. Era kubanga walaba ekyuma nga kitabuddwamu ebbumba ery'ettosi, balyetabula n'ezzadde ly'abantu naye tebaligattangana bokka na bokka. Era ng'ekyuma bwe kiteetabula n'ebbumba, era mu mirembe gy'abakabaka abo Katonda ow'eggulu alissaawo obwakabaka obutaliggwaawo era obutalizikirizibwa emirembe gyonna, so n'okufuga kwabo tekulirekerwa ggwanga ddala, naye bulimenyaamenya era bulizikiriza obwakabaka obwo bwonna, era bunaabeereranga emirembe gyonna. Mu Lugero lwa 45 lugamba nti kubanga walaba ejjinja nga lyatemebwa mu lusozi awatali ngalo, era nga lyamenyaamenya ebyuma oba ekyuma n'ekikomo n'ebbumba n'effeeza ne zaabu, Katonda omukulu ategeezezza kabaka ebiribaawo oluvannyuma lwe, era ekirooto kya mazima, era n'amakulu gaakyo tegabuusibwabusibwa. Daliyo olwamala ebigambo ebyo kabaka n'atanula okwogera, n'agamba nti awo kabaka Nebukadduneeza n'alyoka avuunama amaaso ge n'asinza Danyeri, era n'alagira okumuwa sadaaka n'omugavu. Ebigambo ebyo kati tulabye kabaka akkiriza. Kakati tulabira nti kabaka ono yali amaze okutegeera ekirooto kye nga bwe yakiroota, nakimugiddeyo kyonna n'amakulu n'agamuwa, n'amutegeeza obwakabaka obuliddako twayogeddeko, obw'ekifuba obw'Abapashans Abapashans n'Abameedi, ne tulaba ate Abayonaani, kakati tuli ku Baruumi. Kati amakulu g'obulabbi buno ag'ekitalo ge gano nti Abaruumi be bafuze ensi okuva olwo okutuuka kati. Abayonaani baatandika okufuga naye be bazaala ate Abaruumi. Ekyekitalo kikino nti bonna be Bulaaya, era okuva olwo Bulaaya yafuna amaanyi okufuga ensi yonna. Kakati ekyo tukijjawa? Tugenda okulaba nti kati ensi efunibwa Sitaani nga bwe twakiraba era bwe twakibalaga. Okubikulirwa kati gye kati eno mu kubikulirwa ekitundu eky'ekumi n'ebibiri tusangayo ebintu bino, ebigambo bino ebikitabu.
essuula e12 olunyiri olusooka wagamba n'akabonero akanene ne kalabika mu ggulu, omukazi ng'ayambadde enjuba n'omwezi nga guli wansi w'ebigere bye, ne ku mutwe gwe nga kuliko engule ey'emunyeenye 12, era ng'ali lubuto, n'akaaba ng'alumwa era ng'abalagalwa okuzaala. Kyo twakiraba kimakulu g'obunabbi buno kano lugategeeza Isirayiri ng'eggwanga Kristo mwazaalibwa, ate ne galaga ekkanisa era nga ekibiina ekinene ekiyimiridde ku batume ba Mukama waffe Yesu Kristo. Omukazi ono ayogerwako alina okuzaala omwana ow'obulenzi, alina okufugisa ensi omuggo gw'ekyuma. Kaakati bwe tugenda ku lunyiriri olwokusatu waliwo ekyamagero, ne walabika akabonero akalala mu ggulu, era laba ogusota ogumyufu ogunene ogulina emitwe 7 n'amayembe 10, ne ku mitwe gyagwo engule 7. N'omukira gwagwo eguwalula ekitundu ekyokusatu eky'emunyenye ez'omu ggulu ne guzisuula ku nsi. Ogusota ne guyimirira mu maaso g'omukazi yali agenda okuzaala, nti bw'alizaala gulyoke guliire ddala omwana we. Kakati ebigambo bino tumaze okubitegeera, tetujja kuyingira mu bunabbi obwo mu ngeri eyo, twagala tubuyingira ate mu ngeri endala, engeri gye twagala okubuyingizaamu ate ey'okulaga ensi nga bw'eri, ensi eno gye tuliko nti efugibwa Sitaani. Kati ogusota tugulabye gwagala Yesu gwali gwagala bumulye, era mujjukira mu Bayibuli tugenda tujja kubiga mponampona. Twalaba nti mu Matayo olowooza essula ey'okusooka Yesu yatwalibwa mu Misiri, era eyo gye yabeera ng'adduse nga Sitaani yagala okumutta ng'akozesa omukono gwa Kerode kabaka omukulu. Kaakati katulyoke tulabe naye ekyo Yesu yakirokoka. Bwegamba Yesu Kama yamugjawo n'amubuusa n'addusa n'amuddusa okusobola ekiseera bwe kyatuuka n'amukomyawo n'akola omulimu gwe. Naye tumaze okulaba ogusota bugufaanana. Ogusota buno bulina emitwe 7 n'amayembe 10. Kale bwe tunuulira ekitundu ekye13 tusangawo ekintu ekirala kye tulina okutegeera nti bwe nayimirira ku musenyu ogw'oku nnyanja ne ndaba ensolo ng'eva mu nnyanja, erina amayembe 10 n'emitwe 7, ne ku mayembe gaayo nga kuliko engule 10, kaakati ne ku mitwe gyagwo nga amannya ag'obuvuuzi. Ensolo ey'okubiri, n'ensolo gye nalaba yali efaanana engo, ebigere byayo byali efaanana ng'ebyeddubu, n'akamwa kaayo kaali kafaanana ng'empologoma. N'ogusota kakati n'ogusota ne gugiwa amaanyi gaayo, amaanyi gaagwo, n'entebe yaayo ey'obwakabaka n'obuyinza bungi. Kakati wano tulina okulaba, Mukama yeebazibwe olw'ekigambo kino. Tulabye nti ogusota enfaanana yaagwo n'embala yaagwo tugirabye, emitwe 7 n'amayembe 10. Kakati ekyekitalo, n'ensolo eno yava mu nnyanja nayo ya mitwe 7 n'amayembe 10. Amakulu gaakyo ge gano. Nga tunaagenda ku makulu gaakyo tulyoke tulabe kino nti ensolo gye yalaba yali efaanana engo. Kakati obwakabaka bwa Ruumi bwava mu Buyonaani. Kakati kyova olaba nti engo efaananyiza oba eranga obwakabaka bw'Abayonaani bwakulemberwa omuzira waabwe Alexander the Great. Abaasoma ebyafaayo ebyo byonna mubimanyi. Naye ndaba ate ebigere byayo nga bifaanana eddubu. Eddubu lyefaananyirizibwako Abameedi n'Aba-Persians, kubanga bano baleeta amateeka amakakali ku nsi, era Abaruumi ne bagakoppa, era amateeka kati gafuga ensi geeyambisibwa mu kutulugunya abantu n'okuleeta obuzibu mu nsi, era tegenda bwe ganunula. Amateeka agasinga obungi tegaleeta bwenkanya, era ebiseera ebisinga olaba nti abamenyi b'amateeka
ate babeera mu mirembe nga Bayibuli bwe yagamba era mu kiseera kijja tujja kuba tulaba ensolo eno eyogerwako ate mu Danyeri ekikumi ky'omusanvu n'ekyomunaana tulabe ate ensolo eno eyogerwako kyeki yabaffe oyinza okuba nga obusoose okuwulira obunabbi obufaanako nga buno kubanga abantu abasinga obungi obunabbi bebamanyi byebuno ebyokuwanuuza ne balagulibwa abantu nga babagamba bagenda okufuna ebyabantu abafumbi b'emitwe bebabeera nabyo abeeyita abeefuula babuulira ekigambo kya Katonda ebyo bakati abantu bamanyidde ng'obunabbi naye obunabbi bwa Bayibuli obulaga ensi weetuuse ne weeraga ne baba nga tebabifaako kale nekibeera nga kibambi kya nnaku kubanga tekiyamba muntu yenna kakati yenjagala tutegeere kyekino nti ensolo eno tegeeza obufuzi kati obufuzi bwa luyima bufuga ensi okutuuka kakati oweera obukyagifuga nga bebadde bagambye nti buvangawo yadde abasoma ebyafaayo bagenda ne babinyonyola kifuula nenge kubanga tebabikulirwa kyama kirimu mu bintu ebyo kakati obwakabaka obwefuga n'okutuusa kakati era kirabika nti obwakabaka obwo bufuza ensi n'okutuusa kati era kati webituuse tutuuse ku bunabbi webulaga nti tuuse ku bigere ebyebbumba n'obugere nabwo nga babbumba mutabuddwamu ebyuma kitegeeza tutuuse ensi wegira ki ebintu ebikoma era tujja kulaba nti Danyeri ekitundu ekyokubiri twalabye nti abantu abo obugere obwo n'ebigere ebyebbumba n'ekyuma bagenda kwegatta n'oluzaalo lw'abantu naye tebagenda kwegattira ddala ng'ekyuma bwe tasobola kwegatta n'ebbumba ery'olutobazi oba eryettosi nekisoboka ekyo tekisoboka ekyama ekirimu ekyo kyeki ekyama ekirimu ekyo kiraga nti ensi okuva Sematalo owokubiri bwe yagwa ekibiina ky'amawanga amagatte ne kiteekebwawo waliwo abafuzi abajja mu nsi abataalina mubiri nga bwe tubalaba abalikola mu ngeri y'emizimu kye tuyita demons mu lulimi Olungereza kakati abo those demons be bali ne charge be bayigiza science ne technology bwe tulaba owawulo ow'amaanyi era abamu bawanuuza ng'abayita nti babayita mu Olungereza bayita aliens oluusi baita ebyombo bwe batambulira ne balyoka boogera nga bagereesa kyebita unidentified flying objects oba ebyombo ebitategerekeka ebibuuka waggulu mu bwengula naye nga ebyo byonna byakunafuyaffe bwongo bwaffe bo bano gye bali era bakola eno sayansi bwe tulaba ow'ekika ekya waggulu ne tekinologiya bye babikola bebakola ebyokulwanyisa byonna era bebawa amaanyi ensi nga bwe twabiraba kubanga twabagamba nti ensi engeri gyefuirwamu sitaani yali waggulu wansi newaddawo emizimu oba kyetuyita non-physical entities oba demons kati wansi nekulya kujja kubeerako abantu ab'omubiri nga nze naawe naye nga balondebwa kusooka waliwo bawaniriddwa yadde nga bangi naye bawaniriddwa ennyumba 13 kyetuyita families 13 families of the Illuminati kati aba Illuminati abo abamulisibwa be bafuga ensi eno gye tulaba kakati abo kiseera kye batuuseemu batuuse okutukola obubi bungi bino byonna byo tulaba endwadde entalo bwe babiwakula era bwe babireese kakati kife kyetugezaako okutegeeza abantu kwe kulaga nti ensi efugibwa Setaani ng'ayita mu mwana we bwe tuyita ensolo eno ensolo eno bwakabaka bwa Ruumi era efugidde ensi emyaka mingi nga bwe tulabye mu Danyeri essula ey'okubiri olunyiriro lwanamu ennyo okutwakulwanamu ettaano Katonda yekka yajja okugyawo obwakabaka buno ate ekiseera kinaatera okutuuka lwaki kinaatera okutuuka lwakuba kati in history oba mu byafaayo tutuuse ku bigere wansi ebyebbumba n'ebyuma ekyo kiseera kyatandika ddi ekyo kyekiseera ekyatandika okubeerawo eyo nga mwaka gwa 1945 nga Ssematalo owokubiri awedde ebyo bwe byatandikira ensi neeba kati efugibwa abantu abo kakati ekyewuunyisa kwe kulaba nti ate abantu tulabika tetufuddeeyo kubanga bano abantu bwe twakiraba bafugisa ensi nga bayita mu education system bigamba enjigiriza tuyigirizibwa amagezi gaabwe ne oba magezi gaffe
oba ag'amawanga ag'enjawulo tebakyafiibwako bajjajjaffe ge baatulekera tufa ku bano be batuwadde oba batusomesezza ne tulowooza nti mu byo mwe muli amagezi n'okumanya era n'okutegeera naye ng'ebintu ebyo bitufuula just kugamba kyota programming ne tuba nga tukola ne tulowooza nga bwe baagala era kisuubirwa nti ye bujja ate tujja kuba tetukyakozesa bwongo bwaffe n'okukozesa amagezi ba puroguramu gye baatuwa mu magezi gaffe tujja kuba tukozesebwa nga bamaze okutugata ne kompyuta oba tekinologiya kugamba nga gumutwewo tekukyasobola kwerowooleza ekyo kirowoozebwa kijja kutuukibwako ng'omwaka gw'2023 tegunayita kyenva nkukowoola gy'oli agoberera okuyigiriza kuno tibambi faayo nnyo eryobulamu otegeere ng'obudde bukyali obuddukiro buli luddawa mukama waffe yayogera ekigambo kimu kyetusanga mu Yokaana essuula ey'ekumi ozi sibujjukire oba twasomayo katusome mu Yokaana essuula ey'ekumi olunyiri lw'omusanvu lyoke tutegeere mukama waffe kyeyayogera era kyeyategeeza abantu ffenna kitulina okutegeera olunyiri lw'omusanvu lugamba ti awo Yesu n'abagamba nti ddala ddala bagamba nti nze mulyango gw'endiga bonna abaasooka baali babbi era nga banyazi naye endiga tezaabawulira nze mulyango omuntu bw'ayingirira mu nze aliokoka aliyingira alifuluma era aliraba eddundiro bannange njagala tutegeere ekintu kino omuntu bw'ayingirira mu Yesu kuba mulyango gw'endiga alirokoka ekintu ekyo kirowoozeeko alirokoka kakati ekizibu kino mwe tuli endwadde zino zi COVID-19 entale z'olutentezi ebintu byonna abantu okukyabagana abantu okukola ebyambyone bino ebyobutujju bye bayita terrorism n'ebirala byonna byonna mulimu gwa setaani ate setaani si yabikola direct yayita mu nsolo n'ensolo ye mutabani we era yeefuga ensi era yeteekawo abakulembeze n'abafuzi abantu bonna ku nsi era it is in charge of governments, in charge of money supply, in charge of everything, science, technologically, social affairs. Ebyo byonna bye babikola era bye bali mu mitambo gya buli kintu kyonna nandyagadde tulowooze era amagezi gaffe gave mu bintu bye tulimu eby'ennaku zino abantu abasinga obungi twasaamiridde twerabidde netusamaliridde mu bintu ebyensi magezi ya tekinologiya bye tulaba ekigambo kya Katonda muffe kiweddemu abantu abasinga obungi ekigambo bakikozesezanga kya busuubuzi abalala bakikozesezanga kya kwenoonyeza linnya abalala ne bataputa ebintu kifuula nenge ne balyoka basuubiza abantu eggulu n'ensi omutali kati tujja kulaba nti okuva edda nedda amadiini ag'engeri zonna yali agana agagenda gameruka buli lukya gonna geegamu galina omwoyo gumu naye nga ye omwoyo wa Katonda aliwo era yeetegese okuyamba buli muntu yenna ategeere Katonda ow'amazima nze njogera n'abantu Mukama be yayita n'abantu Mukama be yalonda mu nsi n'abantu Mukama be yateekateekera obwakabaka ng'ayise mu Yesu Kristo Mukama waffe balyoke bamanye obuddukiro gye buli tuleme kubeera mu bintu ebitugira batwayo ssente tubeera tuyimba pasita ndagula pasita asabiraako bizinesi egende mu maaso pasita ebyo bwebiri naye bannange njagala okumanya kasookedde bibalukawo bituyambye eki Katonda ekyokulabirako nga mu Uganda enkola yajja luvannyuma nga Idi Amin avudde ku bukulembeze Idi Amin ye bwe yavaako yali yalagira tubeere n'eddiini ennya zokka abakatoliki abaprotestante oba abakristaayo oba Anglican Church oba Church of Uganda nekubeerako aba orthodox n'abaisiraamu kakati bwe yavaawo olw'okubanga yaleese obuzibu bungi n'abantu obulumi obw'ekitalo mu bantu n'abantu okukaba akayirigombe nankubadde ng'abantu abasinga obungi abalaba ebintu ebamu tebakyaliwo bambi naye byali bubi kakati etyoka tufuna ekizibu abalokole ne balyoka bayiika nga bavudde mu Kenya ne baleeta kyetwandiise nga message eyali ekifuula nenge message baleeta yali yaki yali yakuyimba miracles kuyimba
kusanyuka celebrations abantu bera mu kuyimba mukama yagwezwe mukama ekyamagero kikyo kikwate kitawanso kitawagulu netubera mu bintu ebyo kakati ebintu ebyo nebyoka bibuna kubanga abantu ab'Englizi zonna bayagala okubyeyiwamu kiki kye baali banoonya olaba abantu abamu okubanga baali bangi bafunye ebizibu abalala bafuuse abanamwandu abalala baali bafuuse baali bavuwadde abalala baali bafunye ebizibu abantu abaali abayigirize baali bagudde n'omusala tekikyabayamba ng'abantu bonna bayayuse kakati abantu bonna bayagala bayingire mu kintu ekiyinza okubayamba kati ne bayingira mu madiini abo gayitibwanga ag'ebiwempe ebiro ebyo naye ennaku zino toyinza kwogera nti gabiwempe tebakukkiriza naye ag'ebiwempe ago gano agaliwo ganansangwawo getuyita mainstream Christian churches go gaali matuufu kubanga ediini ng'ey'Abakatuliki yo yali yavadda ku mulamwa ddala mu mwaka gw'25 nga Yesu amaze okuzaalibwa yayingizibwamu enkola ey'okukisamize eyegendera ku musingi gwa kyetwandiise nga ennono z'Abaruumi n'Abayonaani era ensiza yaabwe ey'edda n'ey'Abamisiri ab'edda n'ey'Abakaludaaya ab'e Babuloni gye bakozesanga nabo bibakozesa okusinza omukazi obayitanga namasole w'eggulu kalina kuzinoera nemwekereza abamusinza era namatiza n'erinnya erya Bikira Maaliya ebintu ebyayogerwa nti byakigwenyufu ebintu ebyo tebiri mu Bayibuli bannange kirungi tuzukuke Abakatoliki nze ndi Mukatoliki era mbayita bannange mudduke ekibabu tunoonye tuyingire mu Yesu Kristo tujja kuyingira ddiini sikyakabaga nti mufuuke Abadiventi oba mufuuke abalokole oba mufuuke muyingire mu Kristo obwakabaka bwa Katonda buli kumpi ekiseera kituweddeko kakati tusamalidde ffenna kati sitaani akoze ekyamagero agenda ayingira mu ngeri yonna ng'ayagala amenye okukkiriza kw'abantu Bayibuli egamba era gyebujja tujja kuba tusoma amawulire gano oba tujja kuba enjigiriza eno gye tulimu ejja kuba egenda mu maaso nga njagala etuzibula amaaso agana amadiini gonna ag'enjawulo gonna Bayibuli era obunnabbi obwakira ku Yokaana bulaga nti aga amadiini awamu ng'ekituli bwe tuyita malaaya bambi kyannaku nnyo kati abantu abasinga obungi bagoberera malaaya kakati bagoberera malaaya tebasobola kufuuka mugole wa Yesu Kristo kakati omugole ekimufuula wa Yesu Kristo bagenda okutwala Bayibuli eraga nti Yesu ajja kujja atwale ekkanisa ye nga teriiko katusome ebigambo byetusanga mu Abefeso ekitundu ekyokutaano nga tuvudde ku lunyiriri katulabe olunyiriri olwa 23 oba olwa 21 wano Bayibuli egamba nti kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we era Kristo bwali omutwe gw'ekkanisa bwali omulokozi ow'omubiri yennyini naye ng'ekkanisa bwewulira Kristo n'abakazi batyo bawulirenga babbaabwe mu buli kigambo abasajja mwagalenga bakazi bammwe era nga Kristo bwe yayagala ekkanisa ne yeewaayo ku lwayo alyoke agitukuze ng'amaze okugirongoosa n'okuginaaza n'amazzi mu kigambo alyoke agyereetere yennyini ekkanisa ey'ekitiibwa nga terina bbala newankubadde olufunyiro newankubadde kyonna ekifaanana nga bino naye ebeere entukuvu eteriiko bulema kale ebigambo bino mbadde njagalako mbadde saagala nnyo tulabe mukazi n'abasajja mukazi n'omusajja kuba nabyo birungi naye njagala twetegereze ekigambo kya Mukama waffe
Pawulo bwe yawandiika ebbaluwa eno eri Abefeso yali ayagala ategeere, yayogera ebintu bingi n'ageraageranya omukazi engeri yalina okuba bbaawo ekitiibwa n'omusajja engeri yalina okwagala mukazi we, n'abigeraageranya n'ekkanisa engeri relationship wakati w'ekkanisa oba obumu wakati w'ekkanisa ne Kristo. Kyembadde njagala okusaako essira kwe kulaba engeri Kristo gy'agenda ekkanisa gy'alitwalira ebifaanana etya. Teriiko bbala newankubadde olufunyiro newankubadde ekintu kyonna ekiraga okwonooneka. Naye kati tulaba nga twonoonese ffenna, ensi kati abantu bali awo tusiiba tuwaayo, tusiiba tulamaga, ebyeddiini byonna bye tubeeramu naye tebirina nnyo kyetuyamba. Tebisobola kukyusa mbeera yaffe, tebikyusa amagezi gaffe. Okwonoona kwaffe engeri gye twayonoonekamu mu mpisa zaffe tebali kikyuse. Kakati ekintu ekyo Yesu wajja nga bwe tulabye nti enkomerero etera okutuuka, tulabye Wansolo akola omulimu gw'amaanyi, era tulabye nti Bwakabaka bwa Katonda bwe bugenda okuteekebwawo. Ekibuuzo kiikino, abantu nga b'engeri zonna b'amawanga gonna, kati kanjogere ku ffe aboogera Oluganda, tutuuseewa ebintu byonoonese. Kati abasamize gye tulaga, abafumu ne mandwa abeefuula ne badda mu Yesu, kati abantu bubuliriza era ebigambo bino byenjogera tebasobola kubiwulira. Naye Mukama bye yalonda bajja kuwulira, tebajja kubimanya. Ate banaabimanya bijja kubayamba era bijja kubalokola, kubanga Yesu yennyini agambye ye omuntu bw'aliyingira mu ye, kubanga ye mulyango gw'endiga, omuntu oyo alirokoka. Talikoma ku ekyo, alifuluma, era bw'alifuluma liraba eddundiro. Kakati bw'oyingira mu Yesu nga gwe mulyango olokoka, kati bw'ofuluma eri gy'ofulumira emmanju eri, kyolaba kya kitalo, olaba eddundiro, eddundiro ery'emmere ey'omwoyo, eddundiro ery'amagezi n'okutegeera n'okumanya, n'ova mu nsi ey'ekizikiza, ensi mw'otambulidde emyaka n'ebisiibo. Ovudde mu Bakatoliki oli mu balokole, ovudde mu balokole oli mu balokole. Kakati kasookedde otuukayo tulaki oli ofunye. Munsabireko kyayiwaayo benfumba mwowe n'agende, pasita akolera bwoti n'owaayo waayo ekiweebwayo, kola bino bana ebintu ebyo mubyagala nnyo weewaawo, naye temuli kuwuli akokuganda okuwona. Kati gwe kennyini bw'oba nga towonye emmeeme eyo nga tezeeri Mukama neenaazibwa, tewali kiyinza kukuyamba. Ne bw'onoofuna emikisa gy'ensi, ne bw'onoofuna ssente, ojja kufa mu nsi ozireke. Era abantu bangi nnyo bagenze bafa nga tubalaba. N'ava mu nsi eno badde bakola ebyamagero, badde akola ki, baba mu Nigeria, mu South Africa, Uganda, all over the world. Bavudde mu nsi naye tebalina kye batudde. N'ebitiibwa byabwe tebirina ki, bakozi men of God, whatever you call them. Naye kye twagala tetulina bujja eri abo, wazze tulina ensaalwa olw'okubanga abantu bagenda okugwa mu ddubi. Abantu baffe bagudde mu ddubi ddene, tebasobodde okuwulira njiri ey'Obwakabaka erina okubuulirwa, kubanga enjiri eyo ye yalagulwa mu bunnabbi. Mukama waffe Yesu yayogerako mu Matayo essuula 24 olunyiriri olw'14. Mu lunyiriri olwo Mukama waffe Yesu alina ebigambo yayogera eby'ekitalo. Yagamba bw'ati, yagamba nti olunyiriri olw'14 nti, naye katuve ku lunyiriri mpozi olw'12, agamba nti era kubanga obujeemu buliyinga obungi, okwagala okw'abasinga obungi kuliwola. Obujeemu, bantu beeyongedde okubeera babi, baagala nnyo ssente. Omuntu ayinza n'okufa n'omusanga ku kkubo n'omuyitako, bagamba nti nyambaako omuntu mwe tumusitule aleeta ssente. Ebyo bireese ebizibu. Naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero, oyo alirokolebwa. Agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. Wulira no kino olunyiriri olw'14. N'enjira eno y'Obwakabaka eribuulibwa mu nsi zonna, okuba omujulirwa mu mawanga gonna, awo enkomerero n'eryoka ejja. Kakati njala nkubuuze, njiri ki gy'omanyi ebuuliddwa mu mawanga? Ebyo tulaba si njiri. Okuleekaana ennyo si njiri. Ebintu omuntu wekalakasa natuukuka entuuyo ennyingi, eyo si njiri.
enjiri eyogerwako ya Mukama waffe ebuulira abantu okwenenya n'okudda eri Mukama, kubanga kyetulaba kikino abantu bafuuse bawansulu. Makanisa kagabeere gano ageeta ag'omwoyo, ate ekyewuunyisa namwaga makanisa ag'omwoyo. Nange bwe nafunira obulokozi bwe namanyira kino, edda nga kakajja ng'abantu bawulira enjiri, si gonna naye mwalimu agaawuliranga enjiri bambi, newankubadde kati gagenda gasereba, naye gaaliwo agamakanisa g'enkulanga eyo. Kati njagala tudde ku ogwo omulamwa bwe twavaako enjiri ey'amaanyi ekyusa abantu okwenenya. Ensi ejjudde kati obutemu, obubi, obukyayi, enge, abantu babuŋŋana mu malaka, ate si bantu bansi, n'abantu abeeyita abakristo bonna bali mu bizibu ebyo byonna battiŋŋana. Abalala balwana olw'ebyobufuzi ebyamawanga bitabudde abantu, naye nga ebintu ebyo yadde Sataani abatwalira mu bintu ebyo ekiwoomereze kizaala enkenku, abantu bayingidde mu bintu ebyo n'ate ensi eggwaawo. Naye waliwo essuubi. Ebbayibuli etugambye ebigambo bya Mukama waffe Olunyolwe 14 ti n'enjiri eno ey'obwakabaka newankubadde buli gutyo eribuulirwa mu mawanga gonna, okuba omujulirwa mu mawanga gonna, agomero n'eryoketuka. Kakati kitegeeza nti ekyo newankubadde nga Sitaani ebyo nabyo nabitabudde, naye n'enjiri ejja kubuulirwa. Ntudde wano mu maaso go nga kyenjagala kutegeeza nti eno enjiri gye nkubuulira, enjiri y'amazima. Oyagala odde eri Mukama, saagala odde eri nze, era saataaga ssente kuva gy'oli. Naye kyenjagala kiki? Bulamu obwo bwekitse bwenjagala bulokoke, buleme okugenda mu geyeena, buleme okufuuka ekizibu. Kamalirize n'ekyawandiikibwa ekiri mu kubikulirwa essuula ey'okusatu. Essuula yakusatu otusangawo kubikulirwa essuula 3 n'olugero olw'10. Waliwo ebigambo byenjagala tutegeereze ate nga bya kitalo. Olunyolwe 10 lugamba tikubanga weekuuma ekigambo eky'okugumiikiriza kwange, era nange ndikukuuma obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi zonna, okukema abo abatuula mu nsi. Njijja mangu, nyweza ky'olina, omuntu yenna aleme okutwala enguleyo. Awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange, so talifuluma nate weeru. Nange ndiwandiika ku ye erinnya lya Katonda wange n'erinnya ery'ekibuga kya Katonda, n'erinnya ery'ekibuga kya Katonda wange Yerusaalemu ekikka okuva mu ggulu eri Katonda wange, n'erinnya lyange era erijja. Kale alina okutu awulire Omwoyo kyagamba ekkanisa. Bannange kankome wano, Mukama bawe omukisa mungi, abagirire ebyekisa era abawe okuba n'emirembe n'okutegeera amazima ge twagala okubatuusaako. Tuyinza okwogera ng'abantu, tuyinza okwogera ebigambo ebitategeereka bulungi, naye kyetumanyi kikino, Mwoyo ajja kukola omulimu munene nnyo mu mitima gyammwe. Mukama Katonda w'ekisa abakolere ebirungi byonna bye mwetaaga okubeera abalamu, okubeera abakkiriza ab'amazima. Katumalize nga tusaba. Kitaffe Katonda w'omu ggulu, tujune otuyigirize okwagala kwo era otuwabule mu nsi mu makubo gaffe ge tulimu, tuleke tutegeere okwagala kwo n'enteekateeka ey'okutulokola, ate tuleke tutegeere n'ensi eno mwe tuli Sitaani gy'agoya era gy'ayonoonye okufaananako bwe tuti. Tuleme okugifiiramu, naye tulokoke obusungu obugenda okujja. Ebyo byonna tubisabye nga tuyita mu linnya lyo Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda ate omulokozi waffe. Amiina.